Good evening to you, ladies and gentlemen. This is the Sports Rendezvous, Jordana Sports TV, brought to you by Comform Mattresses. Tuli mukaseera ka COVID wave ey'okubiri. Bannaye yonna gye muli mugumye bannamu. Amawulire agasinga agatambula gannaku. Ono afudde, ono aliko oxygen. Ate ekisinga obubi, facilities zonna ziri very expensive. Mask eyo tekuvaako. Making sure okuma social distance, making sure buli bw'osobola onaabeko mu ngalo bw'osanitizinge. Then wooteetaaga genda mu lukale togenda. Tusobole okuyita mu mbeera eno nga tuli balamu, tusobole oddunyumyako gye tugenda. Ndi ne muganda wange Daniel Ntale olwaleero, si lwakuba nti bannaffe abalala abatera okubeerako balina obuzibu, temweraliikirira, tewali alina buzibu, naye amawulire mangi nnyo. Newankubadde tetwagala nnyo nnaku mu byemizannyo, sisobola kuyitawo nga sikonye ku bantu wiiki eno emu oba ebbiri bezinyize director abakwata ku byemizannyo. Coach Wambale Heroes, abadde coach Wambale Heroes eri mu Big League, naye yabadde demoted neddayo mu 3rd division. Hussein Kerry yafudde. Hussein Kerry Munna-Uganda yazaalibwa Tororo, naye yagenda n'azannyira national team ye Kenya. Ndowooza nga Abannakenya batwesasuza olw'okubatwalako Timothy Ayeko, Philip Omondi n'abalala. Simbe George. Hussein Kerry yakochingako timu ya Bull ng'omumyuka, n'abeerako ku timu ya JMC, n'abeerako ku timu ya Paida Black Angels. Kenya yakochingako AFC Leopards, timu nene nnyo, ne Kenya Harambee Stars yennyini. Ate nga kyesinga omujjukirako, egimu ku mipiira gye nasooka okulaba ye tournament ya Sekafa 1982. Hussein Kerry yalimu eyo tiimu yali ey'amaanyi, yalimu ba Wilberforce Mulamba, ba Mahmoud Abbas, eyajjawo olunyomonyumo lwa Uganda. Uganda yali eri ku home run unbeaten myaka 15. Of course mu match proper tebagiwangula kuba gwaggwemu emu, naye Kenya yawangula mu penalty. Nga tumuvuddeko naye tujja mukoonako nnyo lwa nsonga alina kyenjagala okubuuza. Akabadde akokinga tiimu ya Mbale Heroes, tiimu gye twali tulowooza nti ezze y'amaanyi okuva bwe yagula Kiboga yange, naye yawunzise ng'ekoze eki, ng'ezzeeyo ate 3rd division. 3rd division eyo esembedde kumpi n'original Mbale Heroes. Ate bw'oba ojjukira oluvuvumo olwaliwo nga tiimu eno yeegatta ku Mbale, egisemberedde kuba eri mu 4th division. So singa tebaawo bulungi zigenda kwegatta, tulabe ekintu ekirisakiririga omupiira. Tiimu ezina erinnya erimu oba obwannannyini obwagala okufaanagana newankubadde si bwe bumu nga ziri mu kibija kyekimu. Omukulu omulala eyatuvudde ku maaso ye Dr. Sam Mutumba, gwoteeka okuba omujjukira nnyo. Yali musawo eyo mu School of Public Health, naye yajja n'abeera ku Sports Club Villa. Actually yabeerako ne team manager waayo ne national team the Cranes. Teyali just musawo wabula yali omu ku bavujjirizi ba Sports Club Villa. Then mulimu abalala nga taata wa Sadata Anaku abadde mutendese ye Lugazi Soccer Academy, mukulu wa Anaku Kizito Abdurrahman. Then waliwo maama wa mutabani wange Kamanzi Dennis, maama we naye yafudde. Waliwo maama wa omu ku baganda bange betukola nabo mu Sports Fan Magazine Katabalwa Dennis. Nagenza okisanga nga alina abantu bangi nnyo bazaala mukyalo oyo babalabirira Kawempe bangi n'abalala. Ali Semyalo akyaliko oxygen etwogerera. So embeera bwetyo gye tulimu eya COVID bwe tutandikidde, nga gw'omu ku badirector ba Jordana Sports TV, waliwo tournament gye twali tusase mu marketing department eya executive ya futsal, yabadde ina kubeerawo nga 3 July, era nga baprocessing ampapula nga nabagambe tugenda kuba ba partners. Ekibulako negotiations ziri ddala, naye
kusaidia ffe nga tukiyisiza nti tusobola okubeera part of that executive tournament. Erimu company nyingi nnyo etegekebwa Sports Age marketing group erina omulamu ogw'okuintroducinga futsal bawala girl child. So naye eyinza okuba eri mu lusuubo olw'ensonga y'ennaku 42 zino ezaateekebwawo, kyekimu n'okusonderako ssente ku Lusula Kato, omu ku balegend ali kutabika mu rehab, nayo event yali erina kubeerawo nga nnya July, naye tukyali bwe tuti mu balance. So eyo y'embeera gye tulimu, naye proper liigi ya Uganda yekyagenda mu maaso, ebula emipiira 3 kati wenjogerera. Express URN Vipers bebalinga abalamuza ekikopo, bali mu mbiranye obubonero bubiri obwawula ttiimu ezo zonna 3. Then saidi yeri wansi Kitara ne Maida ziri confirm. Omu kubasuubira okwegattako Kyetume FC kuba ye wokusatu okuva wansi ali awo gwagoba amuli waggulu obubonero 3 wa Busoga United, then ne Ondu Paraka. Unlike season ezisinga, leero tiimu eyajja yo UPDF eri waggulu erabika tegenda kusalwako, so ekyambe kirabika kisika ku Kyetume, Ondu Paraka ne Busoga United. Okwo nako kuliko talking point. Lwaki tiimu ezo zisinkinze solo ng'ate zajjanga eza community? Federation kyerowooza nti tiimu ez'omukyalo zibeerawo nnyo okusinga ez'omu Kampala. So eyo nayo narrative weeri. Big League ezigenda mu playoff ziri decided, ezayisemu directly Arua Hill Sports Club ne Toro United. Ezigenda mu playoff Proline, Blacks Power ye yali Bukedde ya Town Council, Nyamityobora ne Gaddafi ey'amagye. Ekyo kyekifaananyi kye tulina mu mupiira. Third division ne fourth eza wansi zonna ne fifth ziri suspended this year. So COVID awo watulese naye embeera bwetyo bweri. Byonna mbiyiye ku mmeeza olondemu kyolya menu gye tulina lunaku lwa leero mu Sports Rendezvous. Gwe wejavaani nga bw'oyagala tutandikire ku discussion. Mpozi neyanziza nnyo naye nga tutandika noga nti kitalo nnyo okusoma abantu bannabyamizannyo oba abali connected ku mizannyo, ennamba yonna gy'osomye eyo ng'efudde mu wiiki eno emu kyannaku nnyo, era tusaba Katonda atukwatira ekisa kubanga ojjeko bannabyamizannyo olwo n'abatawala bafudde. COVID bulwadde bwe tutalabangako mu biseera byaffe, tewaliyo ndwadde gye twali tulabye ng'ekonzibiza embeera ng'eno. Entalo ze zaabeerangawo ne ziyimiriza emizannyo, naye olunaku olwaleero ng'abantu weebali nga tewali kirala kyonna okugyako obulwadde. Tusaba Katonda abeerewo ekisa, abeerewo ekikyukakyuka. Abafiiriddwako abantu baabwe mwenna tubasaasidde, tunyola wamu nammwe. Ne muganda wange omu amirako akula naye yafiiddwa mukyala we Kato Richard mukyala we yafudde, era abulwadde bwe bumu, so tusaasira buli muntu yonna. N'abeebunnamwayo eyo Vipers mabegako baafiirwa Frank omu ku baleeta ttiimu eyo ng'ekyali bunnamwaya naye yafa. So bantu bangi naye nga bonna abali mu mizannyo natali mizannyo mwena tunakuwadde wamu nammwe, era tusaba Katonda akwatirwe ekisa wabeerewo enkyukakyuka. Nga tuze ku mupiira otandise ne ttiimu, bw'otunda ttiimu njagala kutandika wansi z'oyogedde. Maida yaddayo, Kitala yaddayo, Kyetume, Ogabi Busoga n'Ondu Paraka kuyinza okuva okusatu kwaddayo. Endowooza ekigendererwa ekyaliwo solo ekyaleetebwa ekya Big League sirabyemu bibala byakyo. Ti Big League ekyateesawo Big League bagamba nga ajja kutambula nga ave kuno agende eri adde eno abeere mu sisitimu eyo y'okutambula n'okukozesa ssente nnyingi okusinga kuzaakosa ng'ali waka, kimuyambe okujja mu kibinja nga yeetegese. Ne bw'obala ttiimu zonna ezijja ziddayo n'ezaagala okuddayo era nazo bbanga lyezaakagiramu lyerimu lyeryo. Ekyokubiri, ttiimu zino zonna ekineewuunyisa nti Maida ttiimu y'Ebusiya, si y'Ebusiya, Malaba naye babadde bazannyira Toro ye Malaba. Etoro tewaliyo ttiimu be ttiimu eriwa e Malaba. Bw'otunulira Ondu Paraka
n'ettutumu lye yatandika nalyo n'amaanyi ge yatandika nago n'ekifo mweri kyetume yakateekawo n'ekisaawe no zonna ttiimu za community naye ziremeddwa okukozesa obukugu okweyambisa community mwe ziri okusobola okuba nga zibeerawo. Ttiimu ezaali badde zivaawo ze ttiimu ezitalinaako kakwate kuba we zibeera. Nekineewuunyisa nti emisomo egijja giyitiŋŋana abantu bano ba CEO baani bonna be tulina balemeddwa okukola n'obuvunaanyizibwa okulaba nga ttiimu zinosobola okubeera sustain. Edda natambulanga Nnyonzi ne Gondi nga nkyali muto, atambula ne Coach Steve. Nagendako e Busia naye negendako e Mbale naye nzijukira nti edda e Mbale nga ttiimu manya nga ttiimu eyimirawo ku community ng'eyimirawo naddala ku eyo paaka ne Busia era kyali kivula Busia bagiranga Busia paaka akati nga teriyo mmotoka efuluma ku makya nga tereseewo sente. Tulina olunaku olwaleero abantu kino ojja kunsonyiwa abali mu mirimu naye nga si bakozi ng'abantu banyakuzi. Ekintu ensi bwe yakyuka ne taking over technology na taking over waliwo obulemu obwajja. Nze ndaba obulemu obwajja be bantu okuba nga tebakyagala kulowooza. Bw'aba ayagala kumanya ttenda ate kabadde simanya ttendo mugogo n'emuleetera ttendo yasomerawa byonna noyagala obifune ng'obikyewa ku gogo. Luli eddanga omuntu awaayo nnyo okubuuliriza okunoonyereza ekintu n'akifunira ddala mu maanyi onakuwaira ebintu tubifunira ku silver plate. Naye nga byonoonya oli ayinza okuba ye yabiteekako oba si kyo waliyo ababimuteera nako nga oluusi tabiinaako nakumanya. Nakuwaira mbadde nsoma ku posti ezimu z'owandiise kwenda bidaani Keri ebimu badde sibimanyi ebisinga ebikwatagana ne Keri nabisomye ku posti yo. Bakijogera ekintu kino nti buli bwoba nga olipootinga ng'abantu bano ogenda ddala gye bali toba munyakuzi. Keri waali mukama amumbuze bino abaddewo naye nga ne information ye nga naba tebagirina kubanga twalowooza tekakati n'amawulire tugajja ku intaneti kokka ate nga n'abantu we bali balamu. Naye abantu bano abali mu maklabu abatawaayo obudde kunoonya abantu batuufu bakola nabo kennyini baba nga balina n'ezitiimu ezo nga tebawaddeeyo maanyi gaabwe n'amagezi gaabwe nti nnyimirizaawo ntya ttiimu eyo ntaapiza etya ku bantu abali wano n'otula butuuzi mu ofiisi ne bakuyita CEO n'okwata ttiimu gwe ng'oliwo okugipostinga ku social media ng'ozi ekyo kimala byebimu ku bizaayo ttiimu zaffe mabega. Abantu ne b'abazungu bano abatandikawo tekinologi tosobola ndakulaalira okubanga omusajja owayogedde naye ku makya WhatsApp ne saawa eno ekyaliko aba yagigyeko dda azzaako nzize. Tebayagala kuwaayo obudde bwabwe ku bintu bigenda bamalako budde kulowooza na kupulaninga. Senga mayida ddala nga bwenjula Malaba tosobola kuba nti obulu emalaba abantu abasobola okujja ne baba nga bali kitundu kw'eyo ttiimu ne be baba nga tebakoze eki nga tebaze kulaba mupiira tekisoboka. Tosobola nga nti ekyetume obulayo abantu obulayo kampuni obulayo bantu bonna be weekwatako wali ekintu ekyanneewuunyisiza. Waakiri okigaziya n'ogamba bannakyaggwe weebale nnyo waakiri okiroopa n'ogenda ku district n'ogamba bannange eno ttiimu yaffe. Waakiri okiroopa mu Butale waakiri okiroopa mu bannabyabufuzi kubanga bajja baga bagenda kuweereza batya bantu bibavunaanyizibwako. Tubeera tene ttiimu nga zino ezitasasula bazannyi transport n'ezibula mmere n'ezibula ne balemwa n'okubeera n'okwesustaininga n'okufuna abazannyi mu community kati embangambe eno ttiimu zo zijja tezeetegese era nga tuna ttiimu ezize tezeetegese ttiimu zooza mu kuyita mbuyisi. Okubeera ne ttiimu obanga oba eba project zonna okoze ku project oba ne short term ne long term weerabawo omwaka guno wawe oyagala okweraba emyaka egijja ogenda kutambuza otya ttiimu eno nga tosobodde naku olwaleero lwokka. Yes ndi Maida njagala kupromote gagenda mu Premier League ne bwe naatuuka ngenda kubeera atya abazanyi bagenda okuba nabo bagenda bajjawa ngenda kusasula sente mmekezi n'asoboka. Tifu waliwo ne ttiimu zetwazanyirangamu nga ng'esobola okweyimirizaawo nga dde tesasudde musaala naye nga waakiri ebigambo ebiva mu bakulembeze ebikulaga nti newozze tewaliwo sente
naye ze kusamba mpira naye nga ate suubi weeriri nga suubi weeriri ne bulaavu nga ne future weeri nga neziri ezirina sene ne bwe zijja owulira ogamba wano tewaviika weebale nnyo kakati n'ekyo nakyo kuyiga kumanejinga tunakwera osobola okumanejinga omuzanyi ne muzanyisa omwaka nga simuwadde sente naye nga nina kyemmulaga ti eno short term waliwo ne long term tiimu zino ezijja mu kibinja ne zifuuka zizze zirina short term zirina long term ddala zirina pulaani zirina n'ensonga lwaki weeziri ebulaaya buli kintu kyonna jjono gy'okigenderere kibaako ne bakigera in details ne tiimu oli bwagikolera agamba nti Ntendo FC since 2022 tegedde yeebala n'okwebala naawe ali eno bwegyogitegeera yatandikawo mu 1986 naye nze ndowooza nga ntandise neyo wansi tulina okuba ne tiimu nazino ezijja tiimu zo zeetaaga okusoma emisomo ekitali gyebisoma gya Barcelona si Atletico Madrid twetaaga okusoma life yennyini eya Uganda community ya Uganda ya tiimu za Uganda lwaki ekitongole bweti yavaawo UCB lwaki Miracle yabeerawo paka bweti ne bweti lwaki Buyiko Red Stars yabeera bweti ne bweti era n'osomerako n'ebyafu nezisoma n'ozitegano ne location n'ogisoma n'otegera nti kakati nze ndi Odupalaka bwe tiimu eno bwe njiteeka eri ku Docas Zikulu Stadium etali bantu kinkolera Maida n'otegera nti yes kati ozannya abadde ezannyira Tororo St George ozannya buzannyi mu kisaawe ekyo olwokuba kisaawe kirungi oba osobola okuleetinga ekisaawe mu community waakiri awayita abantu abasobola okujja nti noli waba avudde wana asobola okujja n'alaba ki omupiira wawo wootajje tinze mu region eyo yes mwe kwate muli mu tiimu ne wawali abantu abaagala omupiira nange wenina okuteeka ki tiimu business tuzitwalira abantu so sifa abantu kujja gye bakola ki abantu sibe bajja eri business naye okujjako nga business yeri established ne bwebanga etandika ngikuba maaso g'abantu tulina okuyiga embeera gye tusomesaamu tiimu zaffe zino zitegeere engeri gyesobola okukola ki okufuna muserera okubeerawo nina bwe nalinga njogera edda nga ngamba URA ebbanga nali yembaze erina omukisa efuna sente kuvaawa mu kitongole naye okufuna sente si kyekikulu URA etena identity URA trainingirawa gayaza URA ezanyira ndege ate nga ekitongole kiri Nakawa ate beera Nakawa ebbanga lonna lyemaze yabula identity tewaliwo bagyekwatako bagamba nti eno yaffe ate nga gye yatandikira lyantonde nga ne gundi eyakajja Wakiso Giant esobola okukeera ku makya Wakiso Giant yali esobola okuzanyira kisaawe kya KCCA naye ne bagamba tuli ba Wakiso tunoonye ekisaawe mu Wakiso waakiri kati alina enkwaso owa Wakiso ne waba mukulu munnabyabufuzi nina ttiimu ne bwaba pasita agaffe tulina ttiimu kuki muri gundi yaffe ne bwe baba Terezia ne bwe bamuzike bagandi waffe tulinayo ttiimu yaffe ya Wakiso n'erinnya gye yagituuma identifyinga n'abaki yali badde asobola ogituuma kyayagala kyona kyayagala kuba alina bizinesi ezakolani Musa nasobola ogituuma linnya la bizinesi eyo nagyagala naye just okwidentifyinga n'abantu abo alina ekisaawe erinnya byonna bifaanagana kugamba awo ne bweba emulemi asobola okugamba ttiimu yammwe yiyo asobola obayitaana bagamba bulijjo yaffe ttiimu yammwe yiyo naye tolina abo ogamba Ntale FC byeŋŋambye nti wali wagitandikira Lyantonde esambira Namboole kati otuusa ogamba banenze ndi nzaalwa ye Masaka ttiimu yammwe yiino namukwano we nabeeranga n'ebufalansa naye bamuzaalira France nga Morocco naye yangamba ng'ekigambo nangamba Dani yali musambi wa mupiira asamba ne Moreuzi nangamba nze Dani bwe ŋŋenda e Morocco bampita mu Falansa France bampita mu Morocco ndi awo nze kitengejja neka ne ttiimu zaffe ezisinga ebeera n'erinnya n'egamba nti Mayiga Malaba nezanyire Tororo Malaba Youth Development Association nezanyire Tororo tewali kyonna kiraga nti be Malaba osegedde nga tugenda mu kuwummula ngenda kukulekera kano Big League erimu ttiimu 16 mulimu ebibinja 2 kitegeeza ttiimu 88 olwo ttiimu ezanya emipiira 7 first round ne 7 second round emipiira 14 bw'oba olina squad y'abazannyi 3 ng'oyagala results waliwo possibility nti abazannyi nga 20 baba tebakonye ku mupiira bw'omala okuyingira mu kibinja abasuusumuseemu ne babagula oba osigazza ki ekikusambisa mu kibinja nga ne ssente ezisobola okugula abazannyi tozifunye kitegeeza waliwo possibility nti naawe ogula mu bana abalemeddwa ate abanafu kubanga abanene mu ttiimu ezzeeyo nabo bagenda mu ttiimu z'amaanyi
so olowooza nti future y'omupiira gwa big league tegwetaaga kuddamu ku revisitinga tugezeeko okuzimba at least the pro line way nti olina omugigi gwe gwojja nagwo ne gubeera naawaawo akabanga tujja kukomaawo nga tuva mu kummula okigatteko ku biri ebyasoose kuba tulina league enkulu eya premier league big league ogyogeddeko oyinza okwogera ku ezo eziyingira nazo zisobola kwetegeka zitya oyogedde kuziddayo so emboozi bwetyo bweri sports rendezvous Comfort Mattresses Jordana Sports TV Tendo Nikita Musoke. Comfort Mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort Mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort Mattress. Keep safe. Kayo nnyo mukummula tutera ogamba wano okummula sikutuuka era tetunnatuuka dan sikulwisa kibuuzo nalese nkitaddewo nembigattako n'ebirala byonna ebyasoose ttiimu zino okuzanya emipiira 14 kiyamba okwetegeka kubanga nze ndowooza at least zonna zaali badde zizanya n'ozannyayo empiira 28 kuba ne super league oba premier league gy'oba oyingira eri mu mipiira egyo 28 bw'oba tosobola kutambula kuva katugeze Kigezi kugenda Arua oba kuva Arua kugenda Bushenyi waliwo possibility nti era ojja kustruggolinga then ekirala n'ebisaawe bino bw'oba tosobola kuba na kisaawe kirungi ng'oyingira waliwo possibility nti ojja kustruggolinga okuparaka Masafu twagiraba ekyagizaayo kisaawe tulabye Toro United eri Kavumba eri Buhinga eriwa era yagenda neddayo kakati eteredde badde ekubira mu kisaawe kimu Kitara we yafunidde ekisaawe ky'Emasindi we badegezezaako kwejajamula naye ebbanga lyamala e Kavumba lyagikola ki so olowooza ki okigatte ne ku ebyo akati ebintu mbyenda bibye byenkugambye nga failure za big league bw'ofairinga mu kintu tekiba kibi kale ofairinze pale omuntu olina okutryinga ate olina okuleetawo ideas empya nga yaleta big league naye nze nzikiriza nti yesaawa nga bw'ogambye okurevisitingamu ki decisions zonna ezaakolebwa nekyo kyateekebwawo big league eyo yali badde nga ttiimu oba esobola kubeera 10-10 ttiimu ezisobola okubeera mu kibinja eki newatabeera bya groups wane ekisooka n'omusambi w'omupiira yennyini tosobola muwa mipiira 6 7 14 sizoni namba aba azanye mupiira kyo ttiimu zino oyagala ddala okuzitestinga mu maaso yaazo ziwezi ziteekewo zonna zikole zibere mu kibinja ki omuntu ave n'agenda azanya eri abreaking it down tegero tajja kusobola naye ekintu kya big league kyenjalagana kyo kikyuke kuba kigaanya okukola kigaanya okutulaga teriyo ttiimu yali evuddeyo ne tugaa nti eno yava mu big league eze era kino kigiyambye era bonna ezivudde nezikola bezikozera kuba zisobola UPDF kitongole balina sente zaabwe basobola okubeerawo wakisojja nti yajja n'enkola yaayo n'omuntu yamanyi jajja sente ze and asobola ogisustaininga nebino ebyoga nti ozigerezeza mu kutambula nakukola ki tekikola ttiimu zibeerewo zizanye omuzannyo n'omuwa emipiira emingi competition ena ekole ki ebeerewo obuzibu bw'endaba obulala twatandika n'ensonga enkyamu mu sorry to say nga federation amaanyi ga federation yagamalira ku muwala omulungi mu mupiira newe mba ntunda abazannyi era kwa example nakulu nali n'abazannyi bajja nali nkyasamba nenga nze nabaleeta twali Bangladesh ne batuka ku hoteli we nali nsula okuliko Francis Onyango Dominic Kabuye Idris Kasirye balinga basatu banani naye abasajja kwa nali ngambye club ntiki ndeeta abazannyi bajja newe batuuka bw'ofuka amaklabu ne bajja nga bansaba muzannyi baliwo abazze ne mbagamba oli gwe mba musoko okutwala bali amta Idris Kasirye nali mulabye ku Top TV nga mwana mutono lwaki kwedde example nti Onyango yali atunda olw'obwanvu eno obunene Francis wali mumanyi back Dominic nga atundyawo nomulala yali Ndugga
Alex akati abo nabona bali naye kati ono omutono ono abasajja bali ngabo bamanye beekwasa nagamba soka batwalo bwe batwala Kasire n'ayitawo bana bo nali mayi bajja kuyitawo twatunda nnyo national team n'ali mu office agigula national team n'abali e Bulaya bagigula n'emijozi yaye bagigula nga bakomyewa na Uganda bagigula ne twerabira okusooka okutunda liigi tustruggling on akwero ne liigi lwakubanga amaanyi gaffe twagamba ya kutunda ku muntu atundika netuloza nti twatuuka bwe twatunda omuntu atundika ne bwe giba ne bwe olabe ngogenze kula miyembe ttendo baddire emiyembe emibiri bagiteeka munda gire ebirungi ne bagiteeka kuki kungulu naye bagikuguliza wamu senga bagijja muri agasoko otunde gino otunde na gino weekanga gire emirala egitali mirungi teryagera gitwala kakati ekifaananyi kyaffe tutunze nnyo national team tustruggling okutunda liigi kubanga kiriko tumalira amaanyi gaffe kyetunda kutumalira amaanyi gaffe olire bwajja ne gavumenti ekiraba ekiwa ssente bwe mala okiwa ssente state house ekiwa ssente kina ne budget mu national council of sports kakati awo buzibu tusanze n'okustrugglinga ne liigi kubanga tutunda ekitundika kyetumalirako amaanyi kitegeeza bwe tuba twekolako self evaluation tuba tetuli bakugu nnyo mu kutunda tuli just lucky nti tulina product etundika so bwe tugenda eno mu kuyiriba bwe tubeera nga tuli wanting bwe twambuka waggulu ku bakulembedde ogenda kutunula nga ate bamaze okuwangula batwala ebikopo ate n'okukiika ku batawaani ne allowances batawaani kubanga tiimu zino zigenda okukiika zo zirowooza nti mpiseemu ngenda kukiika otunulidde ogenda kukiika omupiira gumu oba osobola okugenda through noyitawo nogenda Champions League nokola kesi bwe yagendanga bwe badde egenda bw'oba otuuse mu mbeera eyo gwakulembedde olina amaanyi ago budget twala akalulu tolina sure nti ogenda kiikira Kenya bawa bayinza okutwala Morocco nodda Algeria nodda Tunisia twalako proline ng'ewangudde n'ekiika naye ng'omuntu ali business minded mudala alina kyaliko ne proline yaligambye tetugenda kukiiba oli kutekikopo kubanga atunula n'alaba n'agamba eno gye ngenda kukola ki ku spendinga miliyoni emu ate wano wendi mu liigi neetaaga emitwalo 5 okusustaininga season ennamba kazize ngenda okuyiwa eri nga ate ne liigi ngenda kujja ngenda kukola bizo basikola tubona club zano ero wadde ne kama kyogere kya professional wano Uganda tewaliwo club n'emu yali ekoze profit obbanga no lyemmanyidde pozibedda kwa tojja kugamba club zizisipendinga okusinga kyeziyingiza ng'oggyeko n'ekyo fayiro osobola okuba nezibula zibana amabanja naye zikolayo ko business timu bbanga lino nga mmanjibwa ninayo business zenkoze kuba singa baziggala nzijjukira Villarreal bbanja lyasukka nemala emyaka 2 ng'eriremeddwa federation negamba kati Villarreal either otunda abazannyi obaveeko oba we cannot sustain buli sawa nga books zo zijjiramu ki mu negative kati naawe ne success twali gitunuulira nti mu myaka 8 club zibadde eziri consistent zibadde mmeka tulinawo improvement eriwo twajjira nga club zasula za nyitwala 3 azisasula 5 bwe twajjira twalina club zi 8 ezaali zisobolera ddala ng'enja ziremeddwa kati tugenze tukendeza zituweezeza club 10 onakoleza okubala nti federation yoba ebbanga lyebaddewo ya Mwami Magolo nti club zonna nezaali zisobola okusasula abazannyi kati tezikyasobola problem gye tulina club zennyini oba zitya buti federation oba ne federation yetya kulaga ki ekiriwo ne club zennyini tesobola kugamba eremeddwa olaba bakukutireeyo ate ne federation ye custodian wa contracts esobola okulaba nti Dani Ntale tannasasulwa ne abazannyi b'eri tiimu tebannasasulwa somehow abazannyi ne baba batidde okwogera ne intermediary naati okwogera ne club neti okweyogerako nti tuganye because twalaba express bwe yagenda mu pro agenda fine kyalinga ekyokusaalirwa ekyokusasamala naye pro agenda ine engeri gye yagiyamba how nti exposing obunafu tiimu bwe yalimu at that moment Hassan Bulwadda najja n'agikwatirako n'agibbululaawo era mu kulembekerera bweti neetereera keke waakwatira n'akola ki singa yali esigadde bwetyo mu kwekuniza maybe yalisaaniddewo ddala akati era kyenagamba ali mutwala no program y'empira wali omukungu wa FUFOM yalaga nti omupiira gwekolera ssente tebakyaguteekamu ssente ekyo kigambo kinyuma okwogera ne mu matu g'abantu kinyuma okuwulira
nona kulwairo club zonna eziriwo e Uganda Express eri bwekyo kyerirwa keke muntu era yateeka mu sente yagifudde kyali sirwa bino bye basoma ne bagamba nti bakole badde bwe bati URA eri kyeri lwa kitongole KCC eri lweri lwaki lwa kitongole tewaliwo era KCC ina sente zekola ndala zesomye okujja kwa niwegidde mbazanyi nekola ki netundawo nokwenda kuba sponsor bana abajja bokata sponsorship deals ezo balina sio tatu osobola okweza miliyoni 10 muzo nenga ate KCC koza se era budget esinga obunene eva mu kitongole thank you so much bana ne sente z'abazanyi zennyini zatabula egundi kitegeeza tezali planned for ngabo gamba nti Arsenal estaddewo transfer policy ebayamba okusustaining okuzimba ekisaawe wano n'ekyo kyennyini tetuli ready nti bwe naatunda omuzanyi nga Dani bwogamba nti nina abazanyi basookeyo Idris singa waliwo unfortunate situation ne bagula Idris ne bakoma bwe wali olina plan endala naye oli agamba awo nyango yaliwo bwenfuna akasente kansooke nziruke n'ezo webale nnyo tulina ba agent bettumanyi n'alekayo katugeze Idris ne abalala nasooka ddusa zino eziri agenda okudda nga bali passport bazikwata sijja bamenya mannya kuba story nyingi that will be for another day chobola bera walione wadogera ku kyabazanyi nayo gade banagana bakwano bafa balina abazanyi ne try mu under 20 sibe badde basingayo abo kyambo mpira bagano kanti agwe genda gwe bireke ate ngoli yasinga wakiri ona alabike kubanga ono tulina chance emutunda amangu tulina already waliona abamwagala alabika mangu atuwono chance yibwa anagenda muli na alabika business watu bagikola soka yo gososa si abasinga oliose nolete ekintu ekyo Livingstone Mbabazi bwe yali mu timu ya Sek yasamba emipiira ebiri naddamu ne twogerezeganya kuba ebiseera ebyo communication yali wansi nga either email oba olwolumu n'okuba ku simu naŋŋamba tebakyampa mipiira nemugamba kinagamba nayogera ne coach naŋŋamba bwe twakulabye product yo ne bwe tutakuteeka mu Champions League timu zijja kukola ki kati tulina abaana abalina okuzanya Champions League babalabe ku TV tubatunde naye gwe Domoro Yaya Toure baani mwene bwe mutazanya ejo naye mwe tubaagala kukuba African Sports tubaagala kuba timu ezeze ennene so kitegeeza baba bamanyi nti ekyo already yayita kati wali oti tu marketing era yaseeka era kyekola kubala kusala byabambabazi sizo ni bwegwako batwala abazanya abo bafunira akatale bwotafuna akatale todda ene batekyali platform yo batekayo abantu abana bakola ki ne bagenda so nkatudde ne ku waddeyogera ku waggulu watogera ku ligi bantu basatu bavuganya era baagala kulaba ko mwatwala Express ekoze bulungi URA ekoze bulungi nani ne Vipers era wakyali tight kubanga empira esatu mingi mutasobola kulira kusinga omuntu yena asobola okusuula kati obonero omulala nakola ki ate kuba mpira gumusuula ne dream ekumala kuba difference ya bonero na overtaking URA wali wabadde na upper hand naye badde buli bano badde ba faltering nga naye kola ki kati waweegive Express ate mu bange erisigadde nefuna consistency era kati flat ya amaanyi nokubanga kisooka they are motivated Express badde okwera motivated nga bwezi ebintu ebimu ebireetera okubeera tiimu nebeera ng'ekola bulungi it's motivation eri motivated esobola okufuna omusaala erina n'abazannyi abakoze ekyo abaali bawangudde cover experience can take them there ne Viper nayo sijagamba nti ki ne Viper ate ekisse moralo yazo zebino weyasuula obonero bwe yasuula bwagitiramu moralo but nabo bali bulungi balina ki so batya nnyo ne bakakana nga ne Kajoba bamukutte ku nkola Kajoba ate yagenda bwe nawulira yali zainenga reasons azimanyi nga yo omuzanyi so nga coach yasalawo kiri bakimanyi national team ebala n'emipiira nga 7 mukaaga omwaka tiimu ng'eyiyo gy'obadde nga oli coach it's a big project olina abaana abato boyagala okulaba bafaanana olina ekikopo kyoyagala okutwala olina Champions League otunuulidde kizo nti yakola ye omuntu omukulu alabika alina kyeyalaba kyetasobola kulaba kyekugamba kiri nti tuyina mentality etajjayo mazima nga Zlatan bwagamba nti tiimu eno omusala gwempa mutini ŋŋanyi kusayininga oli n'abeerawo naga tetwakkiriziganyiza olira nakugamba nti kochi tanjagala kyemba samba naye nga tiimu gyayogera yakakyusa bakochi bana buli ajja abatayagala gwe so ekyo tukimulekeranga ye so naye nga ŋŋamba nti league
yes COVID abaddewo ne COVID tumulaba mu nsi endala zonna but ekinyusi kyayo kirina okubanga kagambe nti no kiri consistent kitwatwaga ligi ebeere bwetyo twaga ligi ebeera mu ttiimu esobola okubeera nga Bowlers Express bwe zibadde mu ligi situgamba ttiimu tezirina kuddayo naye twagala nga n'ettiimu ebezzeeyo wansi eddirayo mu maanyi nga n'amaanyi gyegali ekibinja ekyokubiri kirina okuwera ddala ekifaananyi kiddala kibinja kyakubiri olwekole basuspendinze region n'ebibinja binene birakola ebiddako tuma kigenda kubeerawo naye bino ebibiri bikyagaanye nze kunze okutulaga nti tulina ttiimu z'omupiira tukusoga United ttiimu ya mupiira kyetume ttiimu ya mupiira Maida wadde oli wansi nayo oli ttiimu ya mupiira waliwo ttiimu eddayo nga n'omuzannyi asobola gamba nga bolaba ayo agamba Swansi wadde eri wansi asobola okubeera nayo edda twabeeranga n'embeera bwetyo nti waliwo n'abazannyi bali mu posta bali mu dayali naye nga bali wansi naye nga ttiimu bazikola ki ono omutebi wa Finland Timo Pukki yazzeeyo ne Norwich n'agikomyawo Alessandro Del Piero ne gundi Buffon bwe bazzaayo Juventus Man U yajja n'emulamuza Del Piero n'agamba ate kati wano Juventus we neetaagire nnyo okugiraga nti nno nina n'omutima okusobola okuba emipiira egyo n'engikomyawo ojjukira bulungi nnyo UCB naye yafunanga ebyo ebyokuddayo ewansi naye yaddangayo n'abantu baayo because it was a team era ng'erina embala yennyini ejjajja oyagala mu ttiimu ng'obusobozi bwayo weebuli dayale zaabanga zisasula wabeerangawo ne ttiimu ne UCB nga zisasula tetuga UEB nti ttiimu esobola okuba ddala obanga ogizimbye oba yakitongole basi yakitongole nga ddala ne bwoddayo wansi ne kooki asigalako bwoddayo wansi olaba abazannyi abasigalayo ng'erina n'enkizo egamba tusobola n'okuddayo nate ntukola tya nga n'abavuddewo bakuleetedde ssente so projekiti eba ereeta ssente ate nazino ne ttiimu zino ezize nazo zirina okumanya nti naye omuntu akuleeta ate si yakubeezaayo osobola okuba 2 3 4 oyingidde mu kibinja ekisooka levo gy'ogenzeeko ndala weetaaga bazannyi ki abasobola okubeezamu ki waliwo bazannyi nga bamanyi okupromotinga ttiimu tulina ne bakooki bo nga n'omulimu gwabwe bakola ki bapromotinganga ttiimu watwalira nga abazannyi basali mu kisekaabo bakamere nga kamere wajja mu ttiimu yo tegere genda kujja mu kibinja so wabiirawo abazannyi ng'abantu balabira na ku signings eziri mu ttiimu webalenyi waliwo bakooki webatyo nga ne kooki oyo asobola okukola kyovola Mirako yeewuunyisa nnyo abantu teyayinaamu figa zimanyiddwa ku promoting abantu kati nga era bali baga eyo teriyingira kino kyonononono so ttiimu ezijja zizimbire okwo zizimbire ku location we zigenda okubeera zifune identity ebeereko ne ku kyalo nga waakiri n'owedduuka amanyi nti abazannyi ba wano basula wali era bwe bagula sukaali wano bwe bagula omunnyo wano wakirafe tusobola okugenda netubakola ki ne tubawagira babafuuza ekitundu kumwe balya wano ewaffe emmere bayita wano ttiimu ezedda wazirabanga nga zibeera bwezi ne ttiimu ebeera n'awantu nga tewalira kumanya nti waliwo ttiimu n'okyuzinga ekisaawe mwozannyira nga tekina n'advantage kikwongerako n'omuzannyi n'abeera mu location nga tamanyiddwa nti wa mupiira ne mubeera n'okubeera waliwo abantu abamu nga ne bwebeera ng'eri Tolo United nga waakiri abantu bafoosinga ne mubeeramu omuntu ava sayidireeyo abantu bokukyalo gwe banaakola ki gwe banaalaba tutuuse mu Premier League abantu badde bagyegendereza all time yatuka Premier League ng'omuntu club ezimu zirina okuleeta ku Bachina otegedde nezigamba okuwamba mu maketi ya Asia olunaku olwaliro Spurs esobola okuwamba maketi ya Asia basumupaka babeera nga Man U nga basobola okuwamba maketi yawa omupiira gwetaagamu okulowooza okw'enjawulo n'obukodyo obw'enjawulo abantu banyumirana bunyolo okuba bambalala ne bagira nga mulimu omuntu wabwe waki era bagirumba nnyo lwa Muchurezi actually KCC bwe yatwala Muchurezi waliwo gurupu eyajjira ku Muchurezi kakati gurupu eyo yagenda naye ate wa mu Vipers so ekyokulaba n'ekirala ne bakooki abamu bakoze nga bakoze bulungi waliwo kooki gwe njagala tutunulireko katono Bekambowa abadde ku Proline yaliko omumyuka ku KCC awo Matiyalule ng'abeera ne Mola awo abadde ku Proline awo era n'abeerako ne Matiyalule neki yeeyubudde ku luno mu season ne bamuwa Bright Stars. He has done a very good job. Olowooza oti Mbowa bw'otunuulira Mbowa yakulira mu system ate y'obugumiikiriza Mbowa yalinga asoma kodi Kampala ng'ali mu KCC naye nga tazannya ng'akyali mwana muto ng'abeerayo ne bamuloninga mu Chicago akuze alina Mbowa yasambira KCC obulamu bwe bwonna so yakula alina obugumiikiriza abadde ku Proline nga bamuteeka mu ttiimu enkulu bamuteeka mu baana abato bamuteeka wa yakula alina obugumiikiriza
ebintu bino byonna byachivinga onako olwayo tebadde accident mbo akoze bulungi apiikinze results ennyini zolaba omupiira ogusembeyo yasobodde okufuna amejjo ngabola omuntu asobola n'okuva emabega n'akola ki najja naekolize Bryce tateberanga consistent nga ku mulundi guno era mbo wakati ba coach omuntu atandika okwetegereza n'okutunuulira one was a very good player kakati omuntu atandika okufuuka coach omulungi and he started as a young player kitegeeza he can understand okubeera n'abazannyi abato ne tumugatta ku bambabazi erujimu erimu ba Abdallah Masaaba bakooki abo balina okubanga bafiibwako ate nabo balina okubanga nabo beefaako kifiibwako kiwa wokka balina okubanga balaba basobola okuimprovinga everyday banoonya batya obadde ogera ekyo kurebuildinga tiimu tosobola girebuildinga nga bolaba Uganda gegera kusaba Sekafa nga bageze nesaba friendly neziri international bwoba rebuildinga tiimu oyina n'okufunayo ne friendly ezizindala oyina n'okulaba n'eno youth team nga yenyiga okuva under 20 ya Ghana bwe yamala tournament eri mu Uganda bwe yali bakasamba mu tournament z'emmanyi nga 3 abaana bakasamba mpira gyali 16 okuva bava eri neffe abaffe kati ali transebbanyigawa abaana bano waliwo omwana omugwe nalaba nali ngenze ejjinja ali awo baaka Semakula nali training ya ball ne mutunuulira tulina abaana abasobola okusamba tournament n'asamba match naye ng'ate balina ebitu bingi balaakingira ddala bwe batunula ne walaba n'abasambyemu okutandika okusamba tactical game nga bw'obalaba ng'oggyeko talent timugulusi ebibatawaanya ebintu ebyo tebasobola biiga nga bamala tournament eno wayitawo emyezi emirala 5 6 ne basamba tournament ki wakati level ya Sekafa tesobola kwenkana na AFCON era bagenda kusamba bagenda kusambira results naye abaana no bandibadde nga bafuna kubanga club tezina mu kusonga kati national team yandibadde efunanga yengeri gyekolaki waakiri abaana basobola n'okutrainingamu ne basigala nga batraininga ne basigala nga ne bwe banaku 2-3 national team academy national team ekitaddewo nti abaana afe banamanda 20 buli mwezi bajafunanga emirundi 2 batrainineko bonna rebuilding tejja kujja buzinga tugeze South Africa tugeze mu tournament sabeta kikachenda omwe asambye kabiri omulala tasambye era process ebino tubikoze tujja kudamu ku assemblinge tiimu yatereme kukola kitwagala kubanga abazanyi baffe bonna abasinga okuwaira e Uganda batusambye tubazimbidde wabweru waliwo omuntu tubazimbidde basamba mu matimu waliwo omuntu eyangamba e Bulaaya nti bwebeerayo omuntu ali shrewd oba agency eri shrewd ne advocating a team ngeye yanda 20 negenda mu big league nekuba mu big league nejja webesobodde nebera promoted neyingira mu Premier League nti ogizimba nnyo kubanga ebere ina kyebalanga bo mentality nomanya abali weak aba dropping out n'abali strong aba excelling because fetuyinza olowooza nti looti eyo yonna ejja kuyambuka nga bulimu abajja okukola ki miracle bwe yajja buli omu yalina level ye buli omu mentality ye yamusindika mu club gy'asobola okukola ki naye at the end of the day buli omu alina kye yafuuka even the bwalirowoozeza nti second fiddle player naye alina kye yafuuka nitwalaba amankwa eyajja oluvannyuma nga buvuddewo yasangawo omukululu era naye n'abeerawo amaanyi so mu rebuilding eno olowooza tulina okustickinga to some of the traditions kyemmanyi nti ekintu ekyo siri sure nti kikkirizibwa national team okusamba Rwanda bakikolako naye ne bakiscrapinga ekyokubiri abazanyi betulina bonna mu under league zaffe balina ate amakilaba agejawujokola gye bava gyotasobola ba owninga nga national team naye ngamba senga yo national team yennyini sorry federation ebeerawo nekadde abaana banda 17 tomanyi gye bali naye senga nga luvannyuma lwa myezi 2 abaana bali ku lupinga netwawe n'abalade basamba nabo netubongeramu netubawa chance ne batraininga netufuna friendly ne baddayo buli mwezi 2 wabeerawo ekikolebwa under 20 zindoza tubasigala bali wamu abamu bafuna ne training ennungi basifuna ku national team ye wabe tebagifuna so kwanga bagenda abane ba coach cream so walina okubawo yenkola rebuilding ejja kubanga ya tournament of course ne pressure ku club ebeera different kati jakuwa ekizambo kati watengaze oba doino mwana gwagala kubiringa watenga bana agenda eri definitely yene Lukwago banyala ikuli okwata oyo oba ogenda kolota mu squad ye mulimu mu rushi abadde asamba bulijjo mulimu n'abana kati omwana gwoba doloza nti omu rebuilding omulezi chance esambe ezo takola ki ezo butabaawo naye bw'obanga boke nyini bano bw'okoze ekyo
bosigadde ng'obawa nabye under 20 yamaligambe yagane badde Ukraine badde nyinyi yemu ebadde Korea yabadde Korea oli genze Japan kwa basigala bagenda nga basanga ejo ko ndozo ku building okuizo kuba benefit katukolemu ensimbi tukomeo ne kateeka akasembayo Sports Rendezvous Jordana Sports TV tukutusibwako Comfort Mattresses. Comfort Mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort Mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort Mattress. Keep safe. Yes, Sports Rendezvous. Tumaliriza kati. Dani ogenze noyogera ku timu ya Uganda Juni Building. Oyogedde ku ya Sekafa. Naye tuline yazanya friendly ne South Africa nayo ndala. We ya Sekafa egena kubeera ko mmole byekwaso. Masaba ne Steven Bilechiku. Kakati eri ya Abdala mu birumba abazi ne Fred Kajoba. Je bajjemu ko wana abatono bawatenga abamulishidi yuko balukwago ne in a nutshell yegenda okugattibwako ba professional betulina otunira ompira gwa South Africa ne Uganda nije tugenda maaso ngotunira abazanya abalala abatali mu picture mu game eyo nenga mwe bali mu general frame ba Mia bani oloza chances zaffe ziri zitera tusubire ki tukozese mwoyo kyo gwompira kuba waliwo omwoyo omugumikiriza n'omwoyo ogugamba tulwanirire ekintu tukisobola kakati kabwe gambe nti abazanyi bava abasinga mu Uganda ebbanga eriise lyonna tubazimbidde wabweru edda twabazimbiranga wano abagenzi ne basamba ebweru gye bafunira obumanyirivu obulala n'okubeera nga bali ku mutindo okusobola okusamba tetulina nnyo bazanyi bwe batyo onakola bazanyi betulina wano betulaba kati wano tulinawo striker ja kugereza bwe tugamba nti wuno tumulira ayinza okwo muliji tunamu abantu abateeba nga bola bakambale kwala Sentamu yani Sekajigo Sentamu bwe tuba tuvudde mu liigi eno nga tugenda wala wabweru je international football tetulina muzanyi ali ku mutindo ogwo oba Sentamu wana akola naye wabweru takoze ebbanga nawewe bomu kanga yali atandise bulungi mu kyani wa 2014 n'emyaka giseewo mingi ne ku myaka gye gyali singa ddala yali akola bulungi yandi bali tali Uganda abadde akyaliyo omuntu mulala Kambale is just coming kubanda bakati bamuliko naye omulaba is a weak player si muzanyi nti mukozi era level golo zaateeba ne ku level ne league gyateeberamu naye matalinga si eyebwe akyalina ekyokutula ate efficiency ye tosobola gigeraageranya na Andrew Kaspa webalenga because Andrew naye yali leze naye nga ate efficiency ye endala nnyo mukwala omulaba is not technically tactically si muzanyi omuki omulungi is a direct player strong player ayagala okukola bale bwe bikwatagana n'okulowooza ennyo kuzanyira mu areas entono ate omupiira gwebweru oba omupiira oguli ku level yawa guba no space asobola naye okusanga obuzibu amaanyi omupiira gulosamba ne South Africa ekimpira lugisambye friendly buli abantu basamba bulala naye era Uganda woogirabira nti amaanyi gaayo galina gagoba mu ddakiika enkaaga kubanga ejja n'ebintu by'okweraga bati basamba mupiira gwabwe gwennyini but they want to show inzuno ekyo kirala n'okusamba omupiira omuntu asamba omupiira gwennyini osobola n'omuteeba nga gutandika naye n'akugoba njaku example aba Ronaldo nakutengeri gyasamba alinda n'amanya n'okumanja kuteeba n'ezaba kika kyenda tali awo nnyo ti alaga nti njagala kuteeba goolo ozirukenzire no abeera amanyi ng'ali sure obudde bwonna amanyi bubwe oba omupiira gutandikwa paka we guggwa naye Uganda nga bwolaba South Africa abantu baali basamba n'ayagala okulaga kikyali ne babanga abafuŋŋana eddakiika zigenda okweyongerayo ne bataka okurunning out of ideas ate bali nga bapiikiize kubanga ne bwokeera omumuteera aba amanya ajja kuteeba aba alina obukakkamu aba alina kyeyazza samba kyatasobola kuvaako okuggyako omumugjayo naye Uganda bwe twabanga asamba omupiira ogugwe
tukwata abasajja tetukkiriza tetukola bwe tuti ebyo si bye bisambo omupiira ku leve yawaggulu. Leve yawaggulu ebeera concentration ya dakiika zonna ziwera mu kisaawe. Leve yawaggulu obeera osamba ekyo olina okusamba okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. So tukyalaakinga negambe ndi abazanyi kati nga boolaba Miya bwe yali azannyanga tanavano si bwasamba. Uli yalinga adduka naddeero kati alina ne area z'abeeramu alina ne waakoma alina ne waatandikira. Ti abazanyi baffe bwe tunaaba twagala okulaba abazanyi abalungi ng'abali wano mu liigi tulina okulaba nga tusobola obbongera bave wabweru bazimbireyo nakuba leero taddeewo oli si yoona mpira gyasamba Champions League training zaafuna competition gyaliko erina kyegende mukola ki gyemwongerayo. So si believing nti wano waliwo abazanyi abalungi naye abazanyi bano abalungi balina ate okuba nga basambira walala era tulina okwebuzeebuza emu olugamba kati nga Jjogo ku piikiyo defender azannya African ate olina kuba nga oli mu express olina okuba nga oli mu ki ekyo njagala ogaa nti South Africa olaba Malawi bazanyirayo friendly, Zambia ezanyirayo friendly, Zimbabwe ezanyirayo friendly. Ne buli friendly ezo naye bazizannya mubamu abazanyi be bajjamu. Uganda twagala okulanga naffe wali abazanyi bakola ki batwala kubanga club ziri zaagala abazanyi. South Africa is professional league esooka eyokubiri n'eyokusatu. So omuzanyi nabo bamukola ki bamwaga ate nga bamu affording ne bwe bali second division yaabwe. So we are bali second division yaabwe. So we are still lucky. Ekyo ngamba ekyo nazanya baye tujja bazimba singa batusobola okubateeka ogwa Abdala ne Livingstone Mbabazi balina kukola ki kubanga sofa tunaleeta mutendesi webweru be baliwo bw'obeera ng'obawa amagezi plan ki gye balina oteeka ku mmeeza ne basaba federation because obudde bwe balina butono balina clubs zaabwe national team teriiwo naye development y'omusambi wa Uganda okumutwala ebweru tegenda kubeera mu mikono gya club yekka because platform esinga obunene kati tuli sure ye national team but buli bwenegenda ng'esamba bweti era tujja kubeerawo nga tetulina betutunda tuddeyo mu kiseera kiri bwe twastrugglinga naye ate club zatuyamba nti Villa yatunda Majidu KCC netunda Mayanja then national team newa platform bano babuwembo baani newankubadde baayita eri but at least Dani nammwe national team ye yabawa platform si Miracle wadde Miracle yabazimba ne batuusa wali. So waliwo ekintu kye tulina okukola technically naddala nga tetulina ka technical director ali defined wa Uganda. Nze kijagala ogabamba Abdallah obudde alina butono n'Embabazi era talifuna bungi ebintu ebyokuyita abazanyi abangi ennyo ebintu byabijjeko abeereko ne ttiimu gy'alowooza mu mind ye mu ssaawa eno gye bamuwadde nga ye ttiimu ye ate ayita abazanyi ng'abalaba bazannya era basobola omuyamba alimo tuna record z'emabega okuyita omuzanyi babeere ku pressure nti tebampise mwane nyingire wano beera ne squad yo gy'omanyi kuba togenda kusanyusa buli muntu yenna tegera lino squad yange gyempita era gyembeera nayo buli bw'onoyagala ng'ogezesa buli kaseera twakale ng'okyusakyusa ojja kumaliriza tofunye kyoyagala beera n'abazanyi b'omanyi beera n'abazanyi b'omonitaye bw'oba oyisiika kati oyinza okuyita ttendo ate ogenda okubanga lino emimpira tazannya otaba muzanyi wesaawe tegeera ndi kakati tugenda mu kuyita abazanyi ono emizanyi ali ku foomu ono emizanyi gw'empita era gyerino namba ngenda kukola abakoca ab'obuvunanyizibwa tebakola na numbers ennene bakola n'abantu abatono osobola okugusa balina okukola oli bw'alwala kyobolaga nti noigundi bamuyise bamuleese naye tosobola kuterekako bantu bangi ekirala Mbabazi mumanyiko Mbabazi mubakoci bendi wano kuuze yasinga okumanaginga game he knows how to manage the game Mbabazi national team coach okusinga sina club kwa club ula olusobola tebamulabako tebakola bera ebintu byekolakola he knows how to manage the game Mbabazi bwe yasambirako ku level yawa kyamuyamba Mbabazi amanyi okutunula mu maaso g'omuzanyi n'amugyamu ekirungi oba mu bukambwe oba mu ki so game management teri asinga Mbabazi ku me observation yange kitegeeza Abdallah bwa sticking to the right number tulina chance nti gwe banaagamba nti aganya ajja kuba aganya webale nnyo ate alina pattern obulungi Mbabazi ndoza ku manage game n'okusinga abakoca bala bonna Mbabazi alaga mukwano talaga kiki game era agimanyi knows ne mumulaba ne ku touch line those are to 90 minutes ezoba ezeyongeddemu zonna is the best akasembayo yakubye ne Messi we Jackson Mayanja ebyo byo mumanyi abo tebamusobola Jackson Mayanja chechi kyamuleni because Jackson Mayanja was a very good player naye coaching ye nze ndowooza nina omwaka gwenzijukira we yamanagingako KCC we yalina abazannyi 14
wewokka we nalaba ku mupiira ku ground naye ne ku under 20 ne ku national team of course yalinga assistant katosola laba mangi asumbala nga coach mubi kubanga nejabadde Tanzania wa badeko ne team nekola bulungi nawana yakochako Viper Dance nekola bulungi nakocinga kijja buzinti olusotuse mu team emu nga team teri motivated ate ne webikiroko ekirala nga bwe gambye nti bino bikochika abimanyi era mulungi oluusi abazanyi bana batasasulwa abazanyi bana batali bazanyi balungi to get the best out of them si kyangu awegambidde mbabazi ye kabaka mu bintu biwebito na situation zonna asobola okujja omuzanyi tiimu najjamu ekirungi n'olza nti nnungi nnyo nga te si kirungi to kisijaga Jackie coach mubi era kwa Jackie naye tatavaayo nga bwe kibwalina kuvaayo tasobola kwogera ddala kiri mabega waki wa tiimu neyo tiimu ajagala nnyo tiimu endala zonna azoogerako era nalabye wano eventually we yabadde aleka omulimu yagambye tesasula abatendesi tesasula abazanyi naye luli wonna we yali technical director ng'agibikkirirako kuba ndowooza weeyo weekyetume nnyo nnyo tenda kwagala tiimu alina kubeera professional alina kwogera kintu kituufu nakola kintu kituufu alina okubeera ye kubanga naye alina ekyokuprovinga bakochi bavaayo ne bakola mpira nga mbalala naane nekyetume bonadde ku level yadde alina okugoba omupiira gwo soza kyekyo tetuyinza kwongerako ebyaffe bibeera bingi ojja tulinda mu episode eneddako the sports rendezvous eno ye Jordana Sports TV Tendo Nikita Musoke ne Dan Ntale ffe tubaddewo olwaliro ku lwa bannaffe bonna n'abalala abakyajja Comfort Mattresses you cannot stop thanking